Gasimbagane ne Bannamawulire wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studio zo gikwanjulira osuzeeyo tya ampuliriza eyakoze olwaleero weeba mukana akakuba nina bwe mbadde sisuubira kusanga nga baatuuse ate abajja n'ebidduka munaye bye batannatuuka abajja n'ebidduka bye batannalabikako Mwanga Kivumbi akyali mu kiriri Aisha Kabanda yabula teyawa apology mu lino lwabaga nti awol absent without apology ne Haruna Kanabi wali ayina ekijaketi nakyo kiringa kya majje ne Yohana Kakande ayina kiringa kya boda boda mu ggwanga lino abambala ebyambalo by'amajje nga tebagambiddwako bebyefaananya ng'ebyabajjaasi bamanyiddwa ekya Kakande kiringa kya boda boda ne Charles bulijjo noonya ababoda abatukuba obutayimbwa naye mulabye ekijaketi akiyina era yeetaaga okukwatirawo ampuliriza Gasimbagane ne Bannamawulire John buuza abantu banaffe mwenna abatuwuliriza enkyaleero ku Simba Gasimbagane balamusiza n'emibazo okuba nti mutuwa obudde buno subide akuba katuuse inna gye okujjako abali Bulaaya ni wano kijaketi kya bodo okumpi wano mmanyi nti kakuba katuuse fesi tukukuluma kubanga kakuba kalwawo bannange Bagasimbagane aba meteorology babagambye emmere musimbe ebala amangu ekula amangu ddala naye tabajjamu bwesigete ebintu byabwe boogera oluusi babyanankani byapa ebirimu linnya waliwo omwami eyaweereza Gasimbagane obubaka we mukono eyo nga nti chaplain mukono eyo atuwuliriza emyaka mingi nga nti bandabire nnyo kubanga nze akalwediyo sikaviirako ddala nenga nti bakanja kutuusaayo twasinkana eyo muwojja dina nangamba nti nsanyusa olina okukola nyo nti naye obubaka bwange buntuusiza era ndowooza atuwulira obubaka bwe mbutuusiza erinnya lyokale gyewerabidde naye kimanyi nti atuwuliriza ne musiima nnyo okuba nti atuwa obudde atusiima abatuwuliriza abaagalwa Katonda w'amaanyi ate Katonda wa kisa mukulu kibazo tulina obwana obulina kansa tutera kubalaba kubaawo ne mukyala Eseza basimbye emitwe bifomululire Katabaguma Richard yandeetedde omukyala oyo naye ensonga gye nalabyemu nze buli omu abeera n'ekirowoozo kye buli wasinkana obwana obwo abamu tebagala kutunulayo abalala olowooza boona abula abaana bo bajja kulwala abalala batya abalala buli muntu abeera n'ebirowoozo bye nange namubuuza nfuna ekirowoozo kye nange nfuna ekyange nga iso enkula eyazze omwana mulwadde naye okufuna kyalya okufuna obujjanjabi balina okumukuleetera ku luguudo omulaba ofuna ekisa naye nga mulwadde nawe imagine kibazo omwana wo mulwadde but kanaabo kusabaka yanaabe obuyambe olina okumuleetera asiibye ku musana asiibye ku kiri tufunda ekirowoozo tubanoonyeze obwana obwo tubunoonyeze obw'okusula oba nyumba tubunoonyeze entambula because badokita batandise kuyingirawo okubutuba treatinga and some hospitals are even doing it for free kujjako costs professional wamu n'ebirala so gwe mulanga mukulu Kanabi gy'oli egyobeera yonna teekamu essaala bawedduwa ensi ebawe ennyumba abaana bafuna okusula Kanabi buuza abantu abatuwuliriza yonna gye muli disclaimer esooka jaketi gye nyambadde si yamagye ate teyina weefaananira singa oge nti ya sports awo kyandibadde special forces birthday naye abatuwuliriza yonna gye muli mukulu kibazo naye njagala kwegatta ku bannange okubalamusa naye ate era n'akenjawulo leero mukulu kibazo nzikiriza
nyongera okusiima Radio Simba okubeera nga omutindo gukuumye nesigala nga abantu ekyabawa eddoboozi. Waliwo awamu we twabadde olina atuga nti tubeereeyo mu newsroom n'akubuuza akusingako waggulu nti eyo sitore bwe tuba tetugikoze tufiirwaki. Kati gomanya bumanya nti message emaze okuweebwa nti lw'omushana bwe tuba tetumuleese redi ezikira oba Wesewo kana walo stories kibazo za tuga. Radio Simba sewo webanga ekyasobodde abagikulira ne babanga ebbanga nze lyemaze wano sirabangako batuza mukama oba babukuba kibazo naye leero waali asobola okutuwa obukakafu n'atubuulira. Nkulu ekibazo nga maze okubuuza wiiki eno tubadde tugitunuulira mu bwangu nnyo. Ebaddemu ennaku enkulu eziwera olusookera ddala lwa Labor Day, olunaku lw'abakozi, era waliwo message eyavaayo eyasinga okukwata abantu omubabiro yali nti ebintu byeyongedde naye n'eŋŋaano terabika. Sebo President naawe amagezi nti muwogo waali mungi nnyo ate mulungi nnyo era ebadde debate nkulu nnyo ndowooza okuyitawo mu wiiki wonna abantu beeyongera okulya muwogo. Mukulu kibazo tubaddemu ne olunaku lwa Yidi. Alhamdulillah abantu basadde ne message ne zivaayo ezitali zimu nga mukulu w'ekibuli Langira Nakibinge naga nti gavumenti erowooze ku bintu ebyeyongedde ebbeeyi. Mufti Mubajje naye n'avaayo n'obubaka bwe nga Prime Minister agenzeeyo n'amugamba naye mmwe mugamba twegatte naye ate mulabika mmwe musinga okubeera nga mwagala okututabula. Mukulu kibazo nyamba gwe moderator mpa by'amawulire bw'onoggulawo okuteesa bw'onoggulawo okuteesa Odi Kampala era sebo ne bamuvunaana nti y'omu ku yeetikka obulabo n'agamba nange bantuma ne ŋŋenda. Mukulu kibazo era wiiki y'emu tubaddemu n'olunaku lwa bannamawulire World Press Freedom Day nalwo nga era mukwano gwange mulondo yadde ayagala okujja mu Gasimbagane nene manya nti engeri ab'ebutambala gye bajja tujja kuba tujjudde. Ne Moses wiiki ejjanja muyita yegatte ku ya wiiki ejja. World Press Freedom Day abaddewo nga tutunuulira eddembe ly'abannamawulire nga we liyimiridde naye ndabyeko mu wiiki eno omu ku bakungu okuva mu Uganda Human Rights Commission yawandiika article nga nti eddembe liri e Uganda ate mu region tewali mulala alikola ki alirina mukyala Wangadya Mariam Wangadya. Mukulu kibazo wiiki emu era tubaddemu n'obubenje nga kasinze okuvaayo ennyo ke kabbaasi ya linki we bwatukidde eggulanga nti abantu baweze 21 abaafiira mu kabenje ako naye ne Ministry ya Works mangu nnyo nayo nevaayo nega nti ne license ya bbaasi eyo giyimirizza okumala weeks 2 naye era n'abantu badde baga nti ate kikosezza nnyo ate era ebyentambula kubanga kampani eyo yekola ku nguudo nyingi si eyokka naye yesingako wangambye share okusaabaza abantu 90% oba 80% abakwata ku nguudo ezo. Ne Bunyoro linki yebadde ekola ki naye simanyi yoba yeyo decision entuufu. Aye mukulu Katumba yagambye nti nannyini baasi twamuwadde obukwakkulizo situmubonereza n'aba butuukiriza tujja kukola ki naye bazudde cause ya accident bakyanoonyereza naye ng'ebimu kwe baga nti tekwali kwabika kwa mupiira naye mukulu Katumba weekend yadde agamba nti kyebazudde nti dereva oba oliawo yakola kye bayita misjudgment kuba yali musajja mumanyirivu teyali mukoowu teki naye report ennambulukufu tenaba kuvaayo. Mukulu kibazo nga tuvuddeyo tukwate ku byenyi omanyifu abayita ku highway zino bw'oba ovuga luno oludde waba Charles Mbarara
highway erina wotuuka nga baasi olina ogiviira ne bw'obeera ovuga speed kuba mmotoka entono bw'oba ovuga speed 120-130 ebeera edduka nnyo n'owa baasi ajja n'akuyitako noga nti kati yavuga speed mmeka naye nga kuliko roadblocks ezicontrollinga speed ku luguudo we balina okuyimirira ababaasi awo bayimirirawo ne bareportinga ne speed gye bavuga etiisa ate enguudo zaffe unfortunately enfunda nti bw'agenda okuyitako bw'ati ne weekanga naddala nga toli faamu ku luguudo muyinza okubeerako era n'okubeera nti accident eri emu nakyo kyebaliza Katonda bano osooka nabinga bw'ogenda maaso mu baasi omwo abazituulamu natuulako mu za global coaches era ekibuuzo kyange nga muli munda nga neeno baasi negwa ku accident owona kubanga otudde wano baasi bazongeramu emito nga bw'olaba taxi bwe bagambanga nti ya mita 3 ne banyigamu ogwokuna kati otuula nga the risk gy'oyina yakumenyeka magulu yakukukuba kifuba basi zezimu bw'oli nalinnyako bagiyitani Trinity zino ezigenda eziva ekigali nalinnyako Trinity nga legroom weeri naye ng'omukozi y'omu yazimba akayumba LSH yali kampani ye Kenya eyo LSH something yazimba obuyumba bwonna naye nga zino zenkana obuwanvu wano bw'oziraba zenkana obugazi ne legroom eri mwemu si eri mu ndala kati naye ebyo tuzisutamamu bwe tuti n'osutamu okuva e Kampala okutuuka e Kabaale God forbid nange mbadde nkusaabayo sekendi mbamba lukungi naye nga mpita ishaka ndinje mu taxi wetutuuka ishaka ne batupakira n'enkoko z'enzungu omusajja avuga speed bw'atuuka mu trading center n'apaakinga n'agenda mu kaboozi ne tusinkana wa traffic n'atukwata n'amuwa ensimbi ng'amulaba ono driver kati nengamba wa traffic nawe tutunuulira tolaba nti otuse tajanangamba what's what are you saying kati ensimbi z'otwala ezo otuse mabugo omaisha yangamba ngenda kukusiba nengo marusting you nega ata owo mu taxi nanga yes mukwate kwacha ino lugezigezi bakwate kwacha ino na gwe nega one you don't have capacity so you nkwata and if you want to egendereza ujja kufya no mulimo go na echo okoze kya busiru kati nayo ganiro nanga muleke wena bali ku musiru ko mushana netweyonga wetuke embalala ne bogera n'aba taxi bonna tewali yantwala nayo no kutambula kigere nganyimirezo okukubo so kana bimala ya mawuli abo mubasa abo to bagamba nga tubanange tugambe driver akendeze bakukuba obuvundo obuli mu community nabo mukulu kibazo tubadde tukyali ku byentambula naye Ministry of Education Minister yavuddeyo n'ategeeza nti billioni nkaaga government emaze ziteekawo okulaba nga bayamba ku universities zibagenda okutwala ezigenda okufuuka public university omuli Busoga, Mountains of the Moon ne Yebunyolo era nga basuubira nti Yebunyolo baatutteeru zijja ku yemu ku ezo ze bagenda the African akuya National Council of Education asibo Opuda yagambye nti ku mulungi gwe balina gavumenti erina okwegendeza kubanga university esoti yafuuka yabateeso Tom, Dick and Harry eyerira yabalango naye bakyoli ne yabalugwala yemwawesi nayo eziguru kuli yabakyoli kagamba ba staff no kuvida ku sweeper kutoka actually John Joyogera ko Gulu University yatandikanga one of our areas of excellence for medicine nina n'omusawo gwe nali njogera naye nga nti product ze babawo okuva eggulu nungi nnyo ne challenge gye baafuna esinga obunene council eyagala oku hiring a human resource
ng'eyogera lukyoli. Baafuna, I think Asibo Puda ye yabadde ayogera, baafuna omuntu ng'alina okugenda ku kifo ky'obwa vice chancellor ng'asinze banne bonna. Bwe baatuuka ne bagamba nti naye era Ngonga baakoze university. Bwe yagende we muyeera ngo. Naye kibazo oyomba. Awoyomba riyo. Awoyomba. Nti agende muyeera ngo. Maybe not. Because these are national universities. As Zimba as national universities. But the cost it has put technology. Then you don't put another one in. Mbarara has not suffered. Mbarara tena suffering echo ndoza yatandika na kayanja. No chengazo no zewongedemo wazongedemo for tribes. Actually it should be prohibited. But John, Chebatagambe ekirala nti balemeddwa n'oku attracting quality human resource. Soroti elemeddwa okutaking off completely kubanga balina ebizimbe gali kwoleka. Yemu ku university Soroti nelira babijiwe ebizimbe gali kwoleka. Naye massive abantu tebava Kampala. Abantu tebava Kampala. Why we are circulating the documents may be tufubwayo ku Lira University nga yajueleza aba State House and Corruption Unit nagere somewhere where they are sharing nga gawanti banange se mujje mubulirize ekiri wano omuko mukamwana bonna baba wa emirimu higa bobanga oli mu mbeera eyo oza ina interest okattracting abantu okuva Kampala. Interest is kufuna quality. Interest ye kwa mirimu bantu be. Abaganda baganti enkulu eyigiriza entokola. Okubuuka. Kyekyenyi. Bakajo mugamba kona ganti oli mutabani we. Kati. Nze mbadde njogera bya education. Ndeka nkulu kakandi. Nze njogera bya minister we education. Nabanja yagamba nti abaana bange bwe bafuta ku mirimu. Sebo mukulu kibazo minister era yagenze maaso naga nti amasomero temugeza ne muongeza school fees okujjako nga mumaze okufuna olukusa okuva mu ministry. N'ekirala nteri kukuumira baana ku ssomero kusukka ssaawa 11 kasita ziwera. Abaana bonna balina okubanga bavaayo ku ssomero badde waka okugattako okubakeeza. N'agamba nti yabadde atukootingira bannasayansi wano nagenda ne bagamba nasomye ejjano y'entomology nga boogera ku biku ne bambuuzamu naye sebo yagaye nti bannasayansi bakizuula nti abaana abo beetaaga essaawa 8 okwebaka naye bazuukuka mangu ne mu ngeri emu mukulu kibazo era nga tuli mu byenjigiriza ne taamu nayo yiino egenda kutandika abazadde kati bali mu kwetala. Yabagambye temubaako akasente n'akamu ke mwongeza embeera mbi. Abazadde bali mu mbeera mbi nnyo. Temwonge advice order instruction omanyi. Unfortunately amawulire gange ago ngalese waka nabadde ngenze underlining ebigambo ebyo mu Monitor ne New Vision. Omu yagambye she has ordered. Omulala instructed. Nate bw'oyingira munda nga nti advised. Kati nga ngena underlininga ku byonna yagambye eki. Omukulu bw'agamba nti I advise. Waliwo bakama bange bagendera mukama waffe a publisher bagamba nti ise story eno strange kubanga we nase conflict of interest nabagamba you are the editors, mine is to advise. Nagamba okay, we are going to take a decision. Nese mimi mbakwata sebo kibazo ne yali atusomesa empandiika y'okumabaluwa proceed act kati gwe nosoma in between the line kakati kiri eri abasomesa nanyini masomero oko interpreting advice mukulu kibazo nga tuze mu parliament nayo wiki wegwereddeko nga akakiiko katekebwawo
okutunuulira endagaano eno eya Uganda Vince Coffee something nga nayo badde tebannakawa mukisa ku presentinga niye abamawulire bage report bagirabye era ne basanga nga mulimu abantu nga basatu buli omu nga alina share emwemu abalabika nga si bannayuganda ne mubamu ne kampuni ya Uganda bagayita Hawk Uganda Limited ng'eyina shares 9 mu 7 spelling nga Kamunye simanyi Hawk Kamunye HAWK naye oshegamba nti Parliament yarasebo nayo nge budget committee ng'ekyakalambidde ga nti bilioni 21 yongera mu speed kana zebagala za Shujaa teziriiwo Parliament ekyaziganye n'ez'emyoga nazo ne bagamba ne misolo gino egigibwa ku ttaka najo gikole ki giveewo. Mukulu kibazo nga tuzze mu environment badde batuga nti air pollution mu Uganda empewo embi yetussa nayo kati ng'ogyeko malaria ate kati yemu ku kintu ekinene ennyo ekisinga okukola ki okutta abantu. N'akakiiko ka Uganda Land Commission mukulu kibazo nako babadde mu Parliament nga babavunaana okusasula abantu abatategeerekeka mwe mwagendedde ssebo ne Church of Uganda naye babaga nti essente zino yazitwala naye procedure yali etya n'omukungu w'akakiiko naye nakkiriza naga nti owange nange byannema naye kasitanze nalaba nga ziri directive n'enkebera n'emabega nga baali babikola nze nzaani obutaga nti waine zino musitwale omukulu yakoze eki yalagidde naye mukulu kibazo n'ebintu nabyo is a directive an order is a directive an order directive kiba kiragira akwata guno bakugambye wola executive kisinzira mu ngeri kisinzira mu ngeri kijokyogeddemu because not an executive order kugambye kwata guno kiba kitegeeza naye anti ngeri gye zaagendamu mukulu kibazo n'embeera y'amafuta n'ebikozesebwa naye bibadde byengere badde ensonga nkulu nnyo mpozi n'ekisembayo omukwano gwaffe esebo Asani Kasinje yamaze nalabye officially ku Twitter ng'agandi kati ndi waka ntudde alinda omulimu omukulu gw'ensigaza gwakulabirira nkoko ne sente zembadde mpadde Evans wonye ne akomanya musajja muli agenda nawaka kati yagenda okwerongosezaawo bagamba nti alina ka police post ku gate ye anti kati bwaba yali yanyuse ejja polisi ezo n'ekyo nakyo kitereeze bakyalinda balabe contract ziri renewed. Kasinje ye office yagiwaddeyo bali abalala bali bakyakwate njogera ku Kasinje document eri oyo yagiwadde yamangu yasana kuyita nini lwaki aba mu service oyo yagiwadde yamangu ye Kasinje office yagiwadde assistant n'awaayo engoye ligale ne bali bakola kikyamu kulinga kugandika ngira mbeerawo abaana ngambako omanye zaabwe zaweddeko ebaluwa ya contract eri kofi eri ku desk y'omukulu kati we kyokola ojija mu pending n'ogiteeka mu ebyo bamaze okusayininga n'ogitwala n'osuula eri ng'awedde kati bonna bali awo balinze mukwano gwange Edward Okyomu bali awo baga nti oba anaayiwako oba taayiweeko naye Kasinje kye yakoze nti wayi office njizizaayo onagira akola nze mutendereza olw'ekyo era ye spirit gye tulina okuteekawo bwenga wagenda bwenga wagenda nekkulu bya yagenze abanga Asani Kasinje kiba kyamu byakoze byasobola abikoze mu myaka gye yasobola okusa aba UMI baba bamutwale abasomesa security management ate tulina kosi ne polisi Asani ajja kujja tumuwa omulimu nga tusomesa abapolisi kati abitegeera bulungi nnyo n'engeri gy'olimbamu abantu nangeri ki gy'odetecting ateera obulimba. Of course mweyo scenario bangambye ne mu KCCA ba directors bonna ndoza ne ba deputy directors
emirimu najjo mpaawo naye nabo eri abaawaddeyo ofiisi eri abakyaziina eri abazizaayo emmotoka na buli kimu ngaalinda baga nti oba naye ebintu bino ndowooza tubisaagiramu naye nze ndowooza waliwo ekifaananyi ekinene lwaki abantu batya okufuluma ng'ebiseera byabwe biweddeko ebweru waliyo ki no problem ati problem oli yaniga nti nsaavinze. Can I raise this? No. Why went you? Talk about it. Osa chendowooza ekiba okubadde kitaba kesi police nachi nti bawawa oba emyaka 2 oba 3 not necessarily nti otuse ku retirement age. You are on contract or you are on contract. Buli myaka 2 either bakurenewinga oba bagamba sorry genda naye kankubuulire ate in the case John Katononyo, in the case of KCCA it's been really absurd. President alina ne weyagabanga lwe babawangayo nga abeerabidde ne babawaayo temporary contract ya myezi 6 nga bwe balinda intervening contract awo badde ngenda waliwo omukulu gwe mmanyi enya kandireke contract ye yaggwangako omwogedde erinnya era bwe yaggwangako omukulu anajjiza obupya n'asirika naye nawe sigala ng'ali mu ofiisi neetambula myezi nga 6 ne bagizza bupya naye nga bamuwadde myezi 6 kitegeera gira eyiise mbadde ngamba bamuwa 6 okuva kati eri bakadetedi wali weyogerako kati naye neggwako ate ng'eweddeko naye nga nti gwe ogira okola kakati nga kitegeeza nti wano wookola anytime olinga nkoko ya mutamivu isi kibazo mukwano gwange owana ye yagambanga nti olinga nkoko y'owana kibazo problem gye tulina is management y'eggwanga eringa management ya family naye zino family zaffe ez'okukyalo bw'obanga KCCA wandabaddewo secretary mu office y'omukulu in charge of KCCA oba kyoyise minister ng'alina okumuwa brief byonna ebiri mu KCCA byoyogera mu police ng'amulaga bano these directors contracts zaabwe in the next due to expire. Yes. So what is the decision? So that decision I'm not renewing. So if you are not advertise. So if you are not renewing, therefore uwa ino kubanga wali emyezi 6 like this kubanga wa advertising zengo lyaze atenga ayise ne mu training what you call induction ono na handing over naye kati byonna mukulu Museveni ayino ku renewing mugendo okumujjukiza okumufuna bibintu kumufuna na urutalo after a year. So and then you have paralysis everywhere. So you are not following the law. So the problem is not bano bakasinje bane. No. The problem is that mukuru Museveni ayagala okukola buli kimu kyonna arebe mulemye. Exactly. He's failed. He's failed. Nti ona alemeramu naye emyezi 6 ate ne bagimuleetera ng'eweddeko. Bwe mbango lyaga nti ntambula oyo talemeddemu because if during that period the organization esigala ekusasula nge kukozeseza ebeera obliged gyoli. Actually if, by the law of this land the funny thing bw'osigala acting oluvannyuma lw'emyezi 6 nga oli takugobye nga ekifo kiri vacant kibaddewo so who appoints you acting? Kati anti ono aliwo yakwa appointing nga no, they have no power. I have seen it even in internal security. Waliwo ebiseera I think was it Roni tunyifuza bwe yamugamba Giro acting as a deputy. You see, if the law says the president shall appoint Governor Bank of Uganda, nobody else can appoint Governor Bank of Uganda. Kati mino yona bajiwade mukulu Museveni actually ajewade because yakolaga na amateeka ne parliament ye, but he has no capacity. Kati yalete bizi bakwa waina authority. One time ndoza kati vice president ndoza nga chali mu education ekifo chali vacant ninga eteka lyoga ku minister shall appoint nakina ki nisibu era bamubuuza nga nti nkyali n'okwebuuza ku president guidance I need on the spot guidance
ku muntu ki asaanidde okutwala ekifo ekyo kigamba nolaba nti ne bwaba nga talinawo authority to appoint the president era si bayagala gw'omutwalire omulage wano ssebo nyateekawo omusana omusana omutabani wani oyo George Kalali no beno yavawa director what does director what does he do kasinje politics what politics do you do in police ampuliriza Gasimbagane Ne Bannamawulire nina mukwano gwange bamuyita Mugoba ali USA yampereza kawa wa Gasimbagane nanti Gasimbagane jimpere mu kawa ne instructions zali very clear nade nganti waya abasajja ndoza kawono gwe bampadde kamuba we mu mpeke nti buli omu mutuuseko olupapula naye instructions yanganti batwale mu kafu nga kalungi tieto bantwalira mu bisebuusi kati mwami Mugoba kawa tebannamufuna kana abyachasiiba tuli ko wagwa Simba kana abyachasiiba kati tujja mulinda weekend obejja naye oba weekend ejja tugende naye Imam Siraje Rwama yatugambye nti okusiba kuno osobola okubuukawo olunaku n'osasula simanyidde ddala lwaki mukulu Kanaabye atukolera efitima atulinzise coffee waffe kubanga tasobola ku breakinga nnaku mukaaga nze nakoze decision kuba Kanaabye njagala muwolereza Kanaabye yagambye ali wingi okugenda nammwe awulirize mmwe ne munywa kawa nga yatudde wali amira mangota nenga nti sikyabwenkanya kali mwami Mugoba Kanaabye bw'anaava mu sitati abakulu nja batwala ekifo nakifunyewo banaatuula ne banywa kawa naye mukulu Kanaabye ne boogererayo akubulidde nti anaasiba mukaaga gukka ebyo sheeka gwa bimanyi ng'asiibaana iyide Kanaawo sebo mukulu Kakanda aguminkirizeemu budget yenkana ki kyayi boss bagambye kafo budget yenkana ki kati gwe tunuulira obufo butwala sente mmeka batuukeyo bansibe bwe ntuukeyo bansibe sigenda njagala kumanya budget naye powers ze mwogerako ezo ze bawa kibazo nazo nnene ezikyusa program nga wa kati olina okuba nga omwinfluensinga asobola okuba nga akola decision ng'ekufevalinga sebo neyanziza okuba nga ndimu abo abakuinfluensa so twalade tetuyinza genda kukaawa nakakande nalwomushana na Siraji naye timing ebadde nnungi baisha tebaliiwo ampuliriza Gasimbagane Ne Bannamawulire tukomawo Gasimbagane Ne Bannamawulire wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studios ogikwanjulira Charles Romshana Haruna Kanaabye ne John Kakande Haruna nenda kusookera wo kansookere wa John issue education Honorable Minister Jajja Mukyala mama tayagala Jajja Mukyala mama yatugamba those that call her mama by choice naye mukyala Jajja Mwami kubanga oli yatudefining ye Jajja Mwami. You see, she was just being polite. She was saying aba batanjagala naye abanjagala so now state it mukyala wa Jajja Mwami abeerani ndowooza tukwate moderator line Honorable Minister of Education ow'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo abiri ebirala byonna kale tubireke ya advisinze nti amasomero tegalinnyisa school fees abazadde bali bubi economy eri bubi tugenda kutandika tamu yakubiri. Indeed this advice yajja before tamu ewedde n'agamba abamasomero abange temwongeza. That time it came as a directive. This time it came as an advice. Luli bajiwerezanga directive. Abali ku ground wanondoza Chelsea ya ne Chelsea tujja kuba tukozeseza rula nchamu
oba okozeseza ya kisiki obeera okozeseza kisiki naye rura twakozesanga ebitabo okusala kati gwe tuba tukozeseza kisiki ekisiki okimanyi tuba tukozeseza kisiki okuba layini naye that is one. I want to commend her. Mulimu ebintu bye yagambye byendowooza biri extremely commendable. One, okutwala abaana mu bunyonyi ku masomero. Very commendable. Abaana bandi badde bagenda ku bujuli nga obudde busaasaanya abaana ne batuuka ku ssomero nga indeed baawumuddeko. Abaana bandi badde bava ku masomero ng'obudde bukyali ne bafuna n'omukisa okuzannya kapiira ne bafuna n'omukisa oguwummula ng'ebisaawe kyonna betwala well whichever place ebyo ndi omu ku believers baabyo ennyo era bwe mba nnoonyeza omwana ekifo mbuuza n'okubuuza kandabe ku kisaawe kyammwe nina gye nagenda okunoonya ekifo weekiri naye kataka nagenda okugenda okunoonyeza mu abaana bange ekyo bwe ngenda okutuuka nembuuza essomero lyerimu ku primary schools ezisinga okukola obulungi wano Kampala n'emirirwano olumu results zaabwe nzeekanga n'okwekanga naye zino ziri genuine nyinza okubeera nga abaana bonna bennina bali up on the tree teriyo bali wakati teriyo bali wansi but that's a story for another day. Bwe nagendayo omukulu w'essomero ne mubuuza abaana bazannyirawa nandaga ekisaawe nga bwekiri kinene kati mukunyumya ne mubuuza muyina abaana nga bameka ng'ali mu baana abakunuukiriza 1000 ng'ayina ekisaawe ky'omupiira kimu aheno kale ng'alinawo ye nensiriikirira kati bwe nagira ne mubuuza toilets nazo nenzirambula nali sinnazituukako nga ntegedde we ziri decision yange nenjikola nenga nti this is not the place I want to bring my daughter ne twawukanira ku ekyo but ebyo abaana tebabifunamu kuba ffe ekisaawe twakyawulangamu kukataka ne muwawulamu abasambidde mu kakoona kano abasambidde mu kaliya abasambidde mu kasaawa akatono but abaana bafuna opportunity ebyo mukomendinga nyo nina questions zange ku byo lwaki bibeerawo omwana asula ewakakande ewazana ng'agenda kusoma Kampala Parents School ene ewasudiyo ewakakande alina kuvaayo saawa 11 okubeatinga traffic because definitely okufuna essomero eryo kati the challenge is in creating neighborhood schools nga ziri ideal naye nga byatunda byo bituufu nti kyagambye nti abaana bandibadde tebakeera nnyo I fully agree kati biri ebirala ebya school fees byenzijjako byenjagala kakande mostly odiringe nabyo in this yatuwadde order ng'esinziira kuki natugamba do not start projects or continue projects which are costly mu projects ezo mulimu okuzimba yabagambye temuzimba put on hold mulimu yatugambye n'okugula buses okugaziya laboratories okukola ki tyebyo be putting on hold tusigaze kuyisa tubadde tujja wano nga twogera ku mboozi ya cost ya mmere John over to you advise instructions directives za mama then mu mboozi yemu agamba nti tulinda Mushega commission to advise on school fees regulation because whenever nsoma nataddewo ate nga waliwo story yalefumye era nga evudde Ministry of Education unofficially kubanga yaliko nti sources ng'egamba nti bali mu kubaga statutory instrument ejja okulaba nga
egaanira ddala amasomero gonna okukyaji okusaba okukana abazadde emitemo okusasula ensimbi ez'emitemo ez'enjawulo nti wabeewo ensimbi mungi gumu school fees toleeta mbu ate bundi kuzimba nti ate kino nti ate kugula koki ogulako nti naye era ndowooza omwogezi wa ministry Dr. Mujimba yakakasa nti bwe kiri actually ne mu statement ya minister yagambye nti bacha reviewing a ministry preparing a statutory instrument to advise kakati ogamba atatolinda mushega kasha wao John okwogera mu nnimi nga bannaffe bali abali ku munaala naye ekikulu nti ekisookera ddala nange nja minisita kumwebaza nti alaze obuvunaanyizibwa alaze nti afaayo ku nsonga y'ebisale ebirinnye ennyo by'amasomero naye ekyebuuzibwa nti obulwadde abutegedde naye alina eddagala nze kindabikira nti alina painkiller na painkiller gyatuwadde nga ate yasawa busaawa nga ate ekirwadde kyeyongera okukula kubanga mukulu kibazo buli taamu wegenda okutandika wabawo template eyo yenyini efulumizibwa ne baboggolawo baminisita ne babukula temwongeza temukola kino naye nga bakimanyidde ddala nti ebigambo byabwe biboogedde teri n'omu ajja kubirowoozaako lwaki si kubanga abantu bajjeemu si kuba nti bananyi masomero oba abaddukanya masomero bajjeemu naye nga ekiriwo kibaka reality egamba ki kati bwogamba nti ozze mu education n'ogamba nti mukuuka nabi nti eddukanya isomero nti gwe tojja toyongeza naye nga education service mu education eri mu economy ng'ebirala byonna mu economy byaffectinga ne service eno onfuna Kisule Magala Katenda akugambye nti schools buy from the same markets yes where the rest of you buy. Kakati ogamba nti ova amafuta galinye naye gwe n'ogamba nti nze nja kusasula ku farewell rate nga bwe yali emyaka 2 naye nga amafuta gakoze eki galinye agakuleta nga nevewe yavaawo dda kugamba kato njuzukiza oli obuuliro wa waggulu naye nowawansawulira kakati akawunga kokka ate baagala abaana balye bulungi ate abazadde nabo balina akateniko abazadde ba Uganda balina akateniko naddala mmwe bakibazo bali bannaffe ffe bazadde baffe bo baali si bakatinko nga omwana tagenda n'atuuka kanagamba nti bamukubye bambuza bakubide ki nti nja kwongera embooko naye kakati omwana w'ennaku zino bw'ayogera nti bamukubye embooko ku ssomero oguba musango abazadde abo benyibenyi be baagala amabaasi be baagala swimming pool be baagala kino be baagala geeti gali kwoleka awo webasalirawo omwana bamutwala ludda wa ekirungi abasinga obwo tebamanyi nti ebisaawe bya mugaso singa balinga ggwe bandi birijja gye batwala abaana naye abasinga obungi ekizimbe kifaanana kitya kina swimming pool abasomesa bambala bulungi kubakolera yadisik kati rizasi wezifuluma n'asoma amawulire baana bawa abasinze okukola bulungi naga nti omwana wange wagenda
kati ekyo kyesa obuzibu bw'amaanyi nnyo neki pushing costs of running schools very high. Nze kinandirowoozeza gavumenti yandikoze ekiri very critical. Uganda kyeyalemu okukola ku ntandikwa naye era kikyasoboka. Ennaku zino mpulira gavumenti ekola ze bayita seed schools. Sinakyalira kwemu ku seed schools. Naye nsubira nti ezo ge masomero gavumenti gezimbye okuva ku musingi. Seed schools are fully public owned schools. Tebirimu bino bya babiyita betya nti ate founding body nti ate gundi nti ate gundi nti ate gundi. The concept was akati kibaga kwa ndoboro ate twali naawe nga mwami Museveni atugamba nti mu buli gombolola yes mujja kubeera mu secondary school yes nga ya government yes gombolola ya sub county omanyi omutawano gwajja buli sub county mujja kubeera mu gombolola esomero nga ya government. Kati zezo kati bagamba nti bagenda okuzula ngeri amagombolola omutali completely yeyo gye bateeka seed schools. Era musomesa bwe bakuweereza mu seed school tokkirizibwa kubeera transferred for a minimum of 5 years. Kubanga abasomesa bayitangayo naga nti bwe nyingira mu seed school ne ban recruiting ngangenda kitante ngangenda naye kati n'omusomesa bwe bamuteekayo for a minimum of 5 years odiawo mu seed school oyina kubeerawo. Nze nandirowoozezza nti obuzibu bwajjawo by the way nti amagombolola tegali static. Nezo za secondary amagomba tegali static. Omanyi creating amagombolola every now and again no sanga nti buli kiseera waba amagombolola gatanaki kubanga ojja kusanga nga badde gombolola emu bagisazeemu zifuse gombola bbiri nga district eryali esaza lifuse district nga basazeemu obuguju. Naye mukulu kibazo singa tulina public schools eziri well equipped nga zirina real good standards kubanga bano betuyomba nabo private sector actors. They are businessmen. Okay? Ekirala government ya Uganda yafuka bumbuzi azala bakuzire nega nti ngenze na mirango ngenze Trinity College ngenze gindi abo bavueko. Establish your own public schools or inako full control and authority. Then betulanga tulina amasomero amalungi nnyo nga gali public nga ne charges ziri reasonable. Sigas free naye nga ziri reasonable, affordable. Ekyo kijja kusobola influencing the private actors okumanya nti nti buli parish erina a very good public school nti erya secondary n'erya primary very good. Wayo mu Arua public school ndozo imanyi bulungi. It's a model school of course ya UP. Is it a government? Babirigi bazimba. It was built on Bijan funds. Si government ya Uganda. Tojisubira kuzimba kisomero ngeri. Kaka singa tuna masomero singa government ya concentrating kwecho okuteeka wa masomero agali really real public ngagali ideal bakakanda abagala ogenda mu private baleke bagende baba charging $5,000,000 up to them basi okwaffordinga. Okay wa eriyo kati nokuzuno bwempulira nti omwana we asomera wano asomera South Africa asomera if they can afford it so be it. Eyo problem yabwe naye kati ono omuntu kabusenga mujja yabutanga atya owawansi owabulijjo abenga naye alina omwana we wagenda nga ali assured of the quality. Ampuliriza Gasimbagane Ne Bannamawulire omanyi John kyakoonako kikulu abantu abamu tebamanyi nti wano mu region ewaffe kyali kibaddewo wakati wa 78 ne 8 when President Kenyatta died, Moi Daniel Toroitich
Arap Moi, in trying to buy himself into the Nyayo politics. Oli aganti harambe oye kati ononga harambe Nyayo. Kati Nyayo yali anonya a tag, and he was a teacher. You can give it to him. Nga anonya tag naye ene mutunda mu bantu. Yazimba ze bayita Nyayo schools. Wambazita Umoja schools, but most of them were Nyayo schools. Nyayo schools, government ya Kenya yazizimbanga Dream ya Seed School wano bweri. Ngazimba ebizimbe ebiri complete babit ebimu byali prefab. Aba Israeli abo babikolanga nga bolaba ekibuli bolaba some buildings old Kampala nabisunsa ani omulala eyali beneficiary wa prefab buildings. Is it Spear House prefab? Yes, Spear House is prefab. Not a prefab was Spear House siwa concrete. Bano prefab wa concrete. Bwe yabizimba nga bazimba okuva ku standard 1 up to standard 6. Kubaba bamalira nga standard 6 over standard 7. Ne biberanga ebibina weebiri. Baga nti n'essomero libeeramu abaana abenkana bwe bati obungi. Ebizimbe nga bye birinda abaana. See the reverse. Ne bazimba ne secondary schools mu areas ezo. Government kati atenga yekaka abaana bagende kuki masomero. Mu areas ezali mu Bamasai n'Abajaluo ne batandika incentive ya feeding. Not Bamasai n'Abajaluo, Bamasai n'Abakikuyu n'Abakamba. Abakamba nga tebagala kuweerera baana n'Abakikuyu nga bali satisfied with doing business. Nga Abajaluo be bagamba nti be balina okusoma. Nga bababuuza degree takupa chakula. Naye bwe baatuuka nga amata gaabwerere ku ssomero. The incentive of milk brought the babayita baki Bamasai to school. Ngaga nti why kangende nywe ka kwota ako ate ne balemerayo ngeriyo n'ekyemisana ekyo bakikola ne reducing a private competition. Bana Uganda bangi abali bagenze nga basomesa mu private schools in Nairobi besanga nga either balina okusomeseza government oba okukomawo eka. Ekyo kibaddewo mu region eno era ne kibeera ne impact. Recently I hesitate to use Rwanda often as an example. Kubanga I have my questions with other credentials Rwanda zeyina. Ne Rwanda has tried the education drive. Give it to Paul Kagame. Lwakuba ateka mukono gwa steel. Mulimu awali omukono gwa steel. Ni Rwanda about 4 years ago yatuka ekiseera nga private schools yabagamba ndaza kubalasa omuyihangwe. I'm going to shoot you during broad daylight. Baba kuba nga private schools zitandise okukompitingira abaana ne public schools. Era baatuuka ekiseera nga private schools teziyina baana. Kubanga oli yatunuuliranga ebiri mu public school nga byonna gye ebiri. Kati Mukyala Museveni bw'aba agamba abantu nti abaana temubakeeza. Njagala nze asula gye nsula ng'omwana nsobola omuleka entinda. Which by the way I do. My daughter asoma ntinda. Muleka ntinda. Njagala omwana nga ajja kusigala ntinda. Njagala omwana nga owaliwo omushana ajja kusigalayo ekisaasi. Which may be true with Romshana naye not to a school where you and I can afford. No, but laba gye bava ne gye bagenda. It's a huge success story. Because twabajja Rohana ne tubatwala Kisasi nga naye ffe tutandisewo Kisasi. And they passed. It's a private. Private, of course. Do we have any public school? I don't know. Yeah, there is KCC, I think. There is KCC in your neighborhood. Kati, the challenge is, do we have those schools where they should be? That is number one. Number two, you are issuing directives under which legal guidance? Because some of these directives on school fees can be ignored. Of course, Nayaki Maintaina, Naye, Agamanti, take a record. Odiyo mulonzi wa fatuwulirize agamba nti mama yabagamba mama yayoga naye bali bajemu
bawe atogamba baba jemu abo nunga naye bajemu lwakito kwatako gwe chief executive because there are certain basics you must provide nechidala nga ngenda waka abajemu contracts bazure niyo winga nga ngende waka nabi there are things that are interesting bobo gamba kakande nti tozimba you need to look at the whole economic infrastructure. John Kakande yafuna loan mu bank X azimbe ekizimbe nga repayment egenda financing the loan is part of the school fees that is coming in. Azimba kati omugamba nti stay the period ne loan yote staying until cement goes down. Yole loan ite staying toina guarantee ndi cement ajja kukakubanga I think last week yabadde atuse ku yena 10 bangambye yazzeeyo ko wansi ku 3.5 yes ne yabadde atuse ku yena 10 kati emitayimbwa the smallest bagwita ndoza white wolf gwali guli ku mitwalo almost na something 5 kati omugamba nti hold on tozimba what happens to the loan yafe elekizime kyagude nikitaba naye ngambye oyangambye akituseeko nti probably yenga the person kyalabye ng'obutayimbo bakozesezza butini nnyo probably effect ya the price the market kati ekirala nti twawa amasomero and we are not telling people this ababba amajiga kibazo bale mu kuba cement tebakubira lugambo kati tutuuka nga oyogera n'abantu essomero twalyongera abaana twadileyinga abaana okujja mu ssomero baye emyaka 2 ne tufuna saaji abaana abo ne bajja Ministry of Education yayongera capacity y'amasomero gaayo okutekinga atenga National Planning Authority yayina complete blueprint egamba okusobola oketalinga abaana bano abenkana bano okwongerako capacity yenkanate mu bibiina mu basomesa ebikozesebwa mwabyongerako kati bwe mumamuri dependent on private entrepreneurs ate baba private inspector of school jakuja gambe nti infrastructure yolina temara tesoba ku handling capacity no you are breaking the law kati bobate wayongerako kitu kidogo orilayinga kuba private entrepreneurs bagaziye space kati omugamba tokola ki tozimba really laboratory capacity nechi kati abana oba wechi have you recruited have you done the things gwe that was for the record nga ministry byoyina okukola but also singa encha John Chrysostom Muyingo mulindwa wawono wa Homies Darren akutwala mu court nga charginza abaana be school fees ezisobola okubabeezaawo noga nti ti tubongeza under what statute did you issue the directive or advisory manyi n'abali around abayongeza fees tamwewedde oga nti awulira nga tozisobola otulabyeko Haruna bimanya naye nina a lot of interest kana bibayinza n'okubanga naye bayongeza nedda sebo era baali baagala okwongeza nimanya nti bemunayongeza ninja kuba enduulu era ekyo kiyinza okunzigisa ku board kubanga onangambire naye mu kibazo the regulation or advisory came a little too late. My son's school began 2nd May for S4 and S6. The school fees were already increased, plus a separate bank slip of 300,000 for extra 3 weeks. Every term in the school, they are asking for floor polish of 35,000. Imagine from each student. Nga the floors are polished. Lwaki oyagala essomero ly'abannoolireke nga teriri polish?
nalabako essomero gye nakolera school practice nga abaana baali bamaala ebizimbe wansi n'obusa batabula olufuufu batabula olufuufu n'olusanga ebizimbe bya buloka naye mwe nabuuza omukulu w'essomero waayi lwaki nanga nti anti obusa obwo ng'obwoba tosobola seminti buli a lot better than enfuufu thank you very much nti obusa bu protecting abaana against envunza gwemanyi mu theory waziwalako you don't have that privilege fwe twasomera ate olowooza nti baleetanga abakozi okubumaala nga ffe nyini ffe nasanga abaana nga tumaalira ddala it's a good skill mukolo kibazo kakandi ololako envunza bwe tubadde nga mutwogera wano oba tutunuulira ne minisita tulina ndowooza ekintu kye twerabira tuli wansi oba tulina gavumenti ey'ekibiina kya National Resistance Movement NRM sibe kiri ewakanya oba ewakanya waki etugamba is going to be National Progressive Movement tunagiraba naye yaga nti yaleeta programu yaayo mu kalulu akawedde neetuwa ne manifesto mukulu kibazo manifesto ng'erimu byega nti bwe munnonda bino bye ngenda okukola ki okukola ebyenguudo oil and gas ne tutuuka ku education ne health mukulu kibazo nga manifesto egamba nti buli parish mu birooto byabwe mugenda kubaamu primary school buli parish gobadde yogera ku sub county naye parish tuba tuzze kumuluka twagala tuguteekemu public primary school ekyo kitegeeza ki nti bwe mba ndi mu parish eyo nga mulimu essomero lya gavumenti omwana wange tajja kukeera ssaawa 11 yoli gwadde ogamba nti lwaki atuuka ng'obudde bukoze eki azuukuka mangu naye olw'okuba ava wala ayina okugenda wa kisigaye eri choice ya muzadde ga nti nze owange si wa mu parish mwembeera naye nga gwe NRM ali mu gavumenti ayina resources zaffe gomaze okuga nti essomero liryo likola ki kanabi wawe kirabikanga ekyali ekyokusosola President Moi kye yakola ninga yakifuula tteeka ng'omwana w'okuweebwa ekifo mu ssomero oyina okugenda ewa the equivalent y'amayumba 10 n'akakasa nti kanaabi mutuuze wa area eno nga tebaagala mwana ava Nansana kugenda kusomera Kawempe baga nti ab'e Nansana basomere Nansana ab'e Kawempe basomere Kawempe era abamaroon twabayitanga bamaroon shoes abamaroon shoes be babanga aba private schools ngabo tebambala black shoes obalaba bo balinnya na baso kugenda abo nga balodi nenga bana abantu bagenda kumpi omwana wadduka emisinde n'atuuka bwe kiba kyetagisa kulya lanchi nga essomero terisobola n'addayo n'eka n'alya n'akomawo mukulu kibazo eyo ntegeka ya Katonda yatuteekamu abalala abawaafa atuga nti agabira oyo gw'aba yagadde nga tabaze namu n'akuwa n'olwa nti omusajja nga ayina ssente nnyingi ne wabaawo ne bana abalala naye gavumenti ekolera bonna kati gwe atayagala bino n'olondamu n'okola ki naye mbadde nkyakuzaayo ku mulamwa Honorable Minister of Education ali mu gavumenti y'ekibiina kya National Resistance Movement ekyawangula in courts obuki obuyinza era ekirina obuvunaanyizibwa okukwata ssente z'omuwoomusolo ne zikola ki nze nkozesezza luzungu in court kakati kati ekibuuzo kiri nti Minister of Education ebintu byayogerako bisimbuka mweno manifesto gye baabaweerako obuyinza mwe batambuliza emyaka 5 bangambye ndowooza wiiki ejja oba wiiki eddako bagenda kulaninga manifesto wiiki omanyi wano bakakande bankandanga titeekamu ekirango mu manifesto wiiki wandi twagalayo sebo manifesto egamba
Musoke mundeke. Mwino okulaga. Mukoze echi okuimplementing. By the way, they have been accused. Todongo yaga nti ba technocrats. Mwe mulemeseza manifesto ya NRM mukola. Bano kakande bakifuna mu bufunyi. Manifesto banonya mu birango. Manifesto egamba nti okulya kwa abaana ku masomero naddala kwa wansi priority. Era bajja kufuba okulaba ani executing nga okola ki nze nkuwa bali emiramwa gye baatuwa ne bagandi mu buli sub county secondary school egenda kubeeramu kiba kitegeeza ndi omwana wa kakanda ali emakindye Saabagabo tekijja kumwetaagisa ate kugandika ngende jinja okujjako by choice naga nti nze ne zino ndaba sibikola nga gwe wagenda noga nti toyinzi kebedde ekisaawe sikola ki njemi by the way fe Makinde Saabagabo nze sakebeda bibiina nakebeda kisaawe public schools satu kubanga tulina divisions satu kakati naye nkutegeeza mpulira mbweri busabale eyo terino mama injeri public school terino mama injeri kitegeeza nti kakati abantu bomu entire Makinde Saabagabo municipality tebalina alternative okujjako okutwala abaana mu masomero aga private. Kakati mukulu kibazo Minister of Education nze mukulaba okwange kitegeeza ndi abalina ku implementinga ki manifesto ndi bino ne biva mu bigambo ne bidda mu policy. My question is, where is the 5-year plan eya Ministry of Education etunuulira nti mu myaka 3 ebisale twagala bibeere bwe biti, mu myaka 3 omwana akeera ku ssomero kino kye twagala akole ki? Kanabi give the devil its due. Oluvanyuma lwa sente za Kajubi commission yali ya mwaka ki Charles Songa 90s ale 90s yes oluvanyuma lwa sente za Kajubi commission yavamu the education white paper because ebintu ebimu bye twogerako mu education abantu balowooza byagwo mukulu sente za Kajubi ne banne bawandika a comprehensive education advisory yavamu white paper na biki ebimu byatuukirira kati bwe twogerera tuyina mushega commission a reviewing because the centers Kajubi white paper actually it was mushega was reviewed sometime later kati bali ku review bakola the new advisory for the next generation. It is true ebyo ebitabo bibeerayo lwaki those who failed then mukulu kibazo amanya mushega who failed then katana kamale ensonga yange no leta abasajja abakaddiye bakole review mu digital age no okukaddiwa kuveeko lwaki olwaleero tuli wano mukulu kibazo tudebatinga advise oba directive oba statement oba order eya minister kubanga esituse naawe wootalaba singa ebadde eri ankadi wali mweri document ng'ayogerako naga nti kino kye twalina okukola mu mwaka ogusooka kino ky'eky'omwaka ogwokubiri naye tugenda as per the situation nti kati ettaamu egenda kutandika minisita n'akomawo n'akola statement ng'ate contradictinga bye yasooka okukola nga ttaamu esooka etandika ebbaluwa ogyerabidde gye yawandiika nti ne mama yo kyaba nnyo wakyogerako mu reports development nti omuntu eddwaliro atambula kilomita meka okuyituukako amazzi akavalinga distance enkana ki okugafuna katwebuuza omwana wa Uganda atambula distance ki okutuuka ku public school awatugejingira nti nti omwana nti in every 2 kilometers nti omwana asobola okutambula kilomita 2 nti asobola okuaccessinga a public school. Kakati bano bamuyinga balina amasomero gaabwe abo baleke batwala abaana balw'omusana kubanga olw'omusana ensimbi z'engeri azifunamu
yamanyi alina satisfied omusana can take his key to France naye mukulu kibazo France tajeri nti statement eno kati feneki tutawa kuba nkakasa ne third term bwenebe etandika era tuyinza okuddayo ne tukola ekintu kyekimu minister yayisa statement naga nti wabasomero lyonna erikola ki development projects temuziveeko ne bino temubikola okiwulira kati tuzzeemu I advise naye bali batuga nti owangaani ekyo kimu minister wa government naye tulina n'amasomero aga private weewaawo gali regulated by government omukono gwa gavumenti mugaayo ogw'omunene guli ludda wa mukulu kibazo nti nze bwe naagende wa muyingo ne ngamba waye binyinze omusaala gwange oba enfuna yange esaana wano ntambule ngende ku eyo parish school gavumenti gye yansuubiza kuba minisita yandala tuga nti bannanga abazadde abagambye gyali gyabeera atuwuliriza kuva Bulaaya nti okugenda mu public school wawona security check ega nti kakanda aleese omwana mu public school emakindi Ssaabagabo mutuuze wa mu makindi Ssaabagabo tava gindi kujja kwenjoyinga byaffe wano ogenda ku resources za mubi wa musolo kakati ffe kye tukoze nti minisita bwajja n'atunuulira radio Simba ekoze ebyayo n'ayagala atu directing ennyo naffe tu discussing radio Simba oteeka okukupa free airtime 2 hours every day naye nga gwe UBC ebyayo obitutte kakati kyeyunesa ennyonja akugambye DC nti the day you declared that ours is a private sector led economy you lost authority on many issues. Keep quiet. Yes. No. No. Chigamba mwabali mu studio. Did we declare? Omuchala muwuli. Did we declare? Omuchala ya declare. Mutowange muleme mugovya ku mulimu. Tetwali yote tumanyiche ya musavi. Muchala we bakole. Tetumanyiche ya musavinga ku machakuolo n'akomawo n'agamba ndi kakati ngambi enkola ki najja n'atubuulira naye mukulu kibazo mbadde nkyakugamba nti nze bwe mba ntunuulira minisita njagala kulaba pulaani ye ey'emyaka 5 yakufeezinga out baana kukeera ku masomero yakulaba nga school fees kubanga twawulemu ne school fees kirina kye tuyita tuition essente ezibeeza omwana mu kibiina n'essente ezirabirira omwana mu bino ebirala kati wanaayogera ku ki ku ssomero erisuza omwana ngali kugenda ekika kya bulangiti nze kyenjagala kyekino n'ekitanda nga kyanjawulo oyo akugambye ani atuweereza message nti ewaabwe bakoze ekitarazo oba fulowe eshayininga fulowe eshayininga ssebo bajooza na sabbuuni ate gye mwagala ezo zonna additional cost kati minisita atujje neewuwe atubuusa tutunuulire oli nze njagala tukomewo eno ewaffe secondly bw'aba akola statement ze ayagala nnyo tutunulire ebibuga njagala tutunulire ne ku ssomero ly'ebwawo olw'omushana muyitayo batya ewamu erw'enshama essomero lya gavumenti eryayo y'omwana ali atya era yakeera saawa mmeka oyo atalina nangatto kuba nze nali nkeddeko ewammwe ku makya ng'abaana beebikka endagala ng'enkuba etonnya abazo gye ziri yes ne batambula ne bakola ki naye minisita abo tabantunuzaamu batambula kilomita 7 ate nga ne gye bayita wali very risky keera wano e Busoga abaana nga tebalina ngatto tebalina kiki bayita mu bibira abamu bawala bali bokka n'enkuba etonnya naye ne batambula ne bagenda naye minisita w'eggwanga w'education kanti nze Busoga gwe nalabako ne abaana ebeero ya Nshama n'erw'enshama at least ewaba gundi mukulu wa mama kakati baaba abaana minisita yabalowoozaako ki nga tannaba kuntunuuliza ono ataddewo shato ye oli oweeri talina na shato seed schools mukulu kibazo ozoogeddeko genda wane Nakaseke waliwo eggombolola bayiyita Kinyogoga seed school weeri bagiteekawo bulungi nnyo
naye ani inspecting okulaba nga n'abasomesa gye bali. But without teachers. Very good. Era ogituukako n'oga nti wamma gavumenti yakola ki? Ekizimbe kyabeerawo. Inspector wa education mu Gombolole yakola ki? Nina be baaweereza mu ssomero baliyita maanyi nalyo liri mu Luweero omwo. Liri mu Bende. Naye nga abasomesa basobola okugendayo. Challenge abasomesa gye baŋŋamba nga baŋŋamba nti emaanyi tusobola kugendayo n'osulayo olunaku lumu n'odda nti baatuzimbira essomero tebaateekayo basomesa we basula. Kakati in addition to that omusomesa gw'oyagala asomese emaanyi bye bimu bye nasanga ekiryandongo mu ddwaliro omusawo yangamba and yawulikika nga gloatinga but it is the truth. Be baali batusinga obugezi ku ssomero abaasoma medicine. Baali bagezi okutukira abalala. Naga nti ye eyasoma medicine omusindise abeere ekiryandongo omuwadde waasula kuba bannambuza akayumba. I often stop awo ekiryandongo nga nkoye ku luguudo ne nga nti kangolola amagulu ne annambuza waayina okusula nga bamuwadde omuzigo gumu mwabaasula. Yamala emyaka 5 ku medical school n'agattako omulala mu internship ey'obuddu. Kati najja omuwadde omuzigo gumu n'ambuuza okay kibazo bwe mba mbeera wano bwe ndeeta abaana bange ne mukyala wange bo basomera wa nga maga tewaliwo primary school na nursery school wasobola kuteeka mwana kati oweereza omusomesa emaanyi omugambye nti madamu Kakande beere emaanyi talina accommodation n'omusuubira okubeerayo Monday to Friday abeereyo alabirira abaana azaale n'abaana babateeke mu primary school. Ekyo kyekizibu mukulu kibazo tekiri ku dokita yekka naye ne basiva bangi. Ku Monday tobasanga mu office mbu baba bavuga baddayo bakomawo. Ku Friday olw'eggulo office ziba zitandise okuggala oba oluusi kutandika ssaawa 4 kubanga bakola ki? Because the services ze bandyetaaze eri teri atwala family yeri bonna kakati ne minister bwajja naye another element kati doctor we bamuweereza ekiryandongo alina okukola choice. Bw'anaagamba nti abeera kiryandongo ali committed be yafuluma nabo basigadde Makerere bakola masters ye asigadde ku ki ku bachelors in 1 2 3 years bo bajja kubanga balinnya progressinga ye nga ali stunted. Ate government tekyasasulira abantu postgraduate education. Mukolo kibazo ba minister baffe baleme nabo kutwerimba babeere ba minister ba Uganda yonna so si ba minister ba Kampala Wakiso ne Mukono kuba bino byonna bye twogerako nembalalo oyinza okusanga nga is just a small portion. Naye njagala tutunulire omwana ono gwayogerako akeere nnyo mu police ya government eriruddawa e facilitating omwana owa Uganda yonna ow'ekyawente eri mu apaachi akokolo mu manifesto eyo nduza mwalimu n'okutandikawo manyi government yali egaanye okuteekawo pre-primary nega nti tejja si buvunaanyizibwa bwa government naye kati under the revised policy bakanya I think it must be also in their manifesto okuteekawo pre-primary no bagiyita early child development. Yes. Naye ina sentence 2 mu manifesto we will improve koso kakyasigala kiri open simanyi ibo naye bwetyo bwegamba tutegeeza kusoma nnyo manifesto eyo we will improve anti kyenkugambye nti tutunuulire minister gwe ekitatement gyetwogerako enjawulo yo lw'omushana ne kanabi w'amawulire gyetwogerako kiva mu ekyo ekibiina ekiri mu buyinza kyetakola ki era minister representative wa kibiina kiri kati feche tubangizaako intention is it malicious is it progressive hold accountable twali naawe kuyidi lwakuba what happens in Vegas stays in Vegas nekati olina definition yakana alokyayina empisa Gasimbagane ne Bannamawulire ono ku Radio Simba Peter Kibazo mu studios ogikwanjulira
Kibazo, increasing fees depends on the costs incurred by the proprietors plus the element of profit. Private schools are not charity organizations. Mukulu oyo bwagambye eriyo omulala abaddaga nti mubadde mwogera ku mmotoka mubaba asitamya busitamya mu baasi sebo ffe waffe mu lunya kitala okutuula ewammwe tukuyita kusitama kati tulina kyamaanyi kyo tugambye. Charles Romshana, God is great. Message ya jjajja mchala wagifunye. Kati Negwe tekukwata ko kubanga kati gwe gye basome uwo bwe munayongeza fees nammwe bana abakwata. Kati ina abaana babiri. Omwana asooka li mwana wo mcharo de ruro. Omwana owokubiri yo mwana wo mu kibuga. The urban child. The urban. Bonakambagate. Okay, fine. Kati nzije nasomera twali tuyina up to around 4 kilometers kugenda yo. Of course there was a primary school Kumail. Mail is 1.8 kilometers. Nsafu na uchfo ningena mbyaba kuli stayo which was like around 3 to 4 kilometers. By the way, know your politics jali now Charles Romshana oyogedde nali ku kyalo bakiyita Bulwadda Eggwanga nga balinawo amasomero abiri nga both of them are really limping primary schools, very limping nga ne numbers zaabwe za nenga kati bagandi eno RC eno CU kakati ate emitala mu Vale nga waliwo oyu meya ngera abazadde asula eno omwana we n'ayita ku CU n'ayita ku RC n'amutwala ku Umeya or the reverse kubanga RC Roman Catholic, CU Church of Uganda, and Dena sokeramu was. But not only public school. Singawa bade public school. No, these are public schools. The church founded schools. Yeah, Kangangaza are public. Because dena sokeramu yali koma ku P2. Rwenshameyo and bali bagenda kuteka P3. So I had qualified. I was going to sit exams to qualify for P3. Kati nzije okusaba ekifo ano olina nga you are who? Charles who? Romshana na bakrista yawo. Na tampa. Teyamanya kaloli. Teyamanya ndi ama Catholic. Kana nini ngenda mbyaba krista yo. Ale kati mbyaba krista yo nga nyino okulaga nti ni mukrista yo. Kati ne balimpa. Actually by the time I even finished to graduate yange yona bamanyi ni mukrista yo. Because watch again you are a Catholic ngoddayo. Now, so you but mean there, those things are okay. Your time is really a generation ago. I hope those things are not important to you. No, yeah, they are. Yes. So I even remember nti bagabe before kusinzira ku no, of course masomero agawa gurago era mbamu naganti banaffe mwago ezo choice schools. John Jakugamba tusigazayo quota nga quota eyo ya foundation body across board era kana bibwagenda ekibuli afunayo quota tenekana abyo tugenda ekibuli kutunulira Haruna and it's fair because the values of the founders. I'm really newe nsasula se nsonyiwa Romshana okuyingira singa mbadde ngenze mu Roman Catholic ogise RC waliwe sente muziyita ki ne wabawo n'endala oba sapuli oba kiki kati nze nga ngenze mu RC sajula nejja ngeliko okusasula sapule ndobolo nganti mwana wange kati minister simanyi wawanteeka obayiga nabyayogedde nina mukwano gwange Bumali nina mukwano gwange Bumali twatwala naye omwana musomero erimu erya senior ng'anoonyeza ekifo yeetaze agenze wayima mu kasozi amufunire ekifo mu ebuddo kati bunagira ne mugamba nti wae jangu omwana tumutwale muli ekereziya ekisomero ojja kufuna bwe yagenda okusoma ku listi nga kuliko okuleeta himbook nga kuliko okuleeta Bible nakayine basajja mmwe mutujoze nze umaru nzengula himbook nzengula Bible nenga those are core requirements
indeed in addition to that nga buli lunaku abaana bakeera mu kerezia balina okusoma bebeerayo sapule bonna wali nanga nti ngene kuzo okuzimba kyali kati awo public school weberere of course ogenda odi comparisons bogende Roma behave like the Gasimbagane minister agenda kuyagende abange nezo zona additional cost muzigemu Gasimbagane I'm sorry kigenda tekibade kyakulaga ebizu byenafuna mu dini ekigenda kibadde kya edini yandeetera kutambula lugendo lunene ate nga sirinzeka because waliwo abatambula by choice kyekiri kyobadde ongamba kyenkugamba wali nti omuntu ayita ku RC n'agenda by choice nga ngenda n'abavubuka na families abakristaayo abatagala kugenda muli abakristo both of them it was by choice naye nga tutambula 5 kilometers but engeri gye mukireseka mbawo experience endala kati batukopera ebigezo. This is because we are the center. Eri abakristaayo they were the center. Yes. Yeah, you know. Eri abakristo nga tebaba wadde center. So n'abakristo nga balina n'abakristo nga balina okujjawa nyamufurawo kuli abakristaayo. Kati ne batukopera ebigezo nga kayitamu. Kati nze nkala abakristaayo abatu babusuulangamu baticha nga batukolera ebyo. Kati nze nga waliwo namba zemmanyi you know solving the equation x is equal to 5 ogiteeka muno lwa bakibalansinga nekigana okubalansinga ninga atuwedde. Kati omulala najja mukikwamuyita kato nayimira mu dirisa nga asoma answers objective kati wona wakusanze ngo yino okuwandiika oboli ku namba ya mukaaga waleka nemmuza namba kyera kajja obusiru gwe abanda bagwa. So those are the contradictions, but this is what they see about the issue therefore is it's pathetic nti ne mukyalo distance is nene because waliyo dynamics zayo. Kati wano mu urban kibaza asoma amawulire ku radio Simba saaweemu oyina ate okudropinga omwana ng'ojja ku radio, so you factor in that omulimo gwo. Ekyo kimu. Ekyokubiri waliwo essaaza olina okukwata bw'osussaawo eddakiika 3 ng'oyingira traffic jam. Omusajja akimbalira wano awukamwoca bw'otuukawo ssaawa 10 eddakiika 40 kw'osussaawo eddakiika 2 nga jamu yokuddemu. So abamu baba babaza traffic jam ndowooza byemu. Honorable Janet Katabya ayina okutunuulira but ye erika akagombe byayina okutunuulira. Now kati kangende ku philosophy ekizibu kye tuyina abali in charge abatufuga is Peter Kibazo. Philosophy ya Peter Kibazo eri nti omwana w'oyo amuzadde. Ekyo kimu. Kibazo bw'atunira omwana we omwana gwazadde yagamba ono wange naye ngero omushana ngamba ono wange. Therefore omwana aliba ekyo kye twagala abe in future gw'omuzadde kyokoze as an individual, not as society kyetukoze. So philosophy is why it is wrong. Ffenna tetutunuulira a generation erijja eribeetya that we are giving education to the next to improve the quality of the next generation. Fe tutunuulira nti mpa education omwana wange either abeewo nga siriiwo mubbira ebizimbe mubbira ettaka asobole okubaawo nga siriiwo or afuga abalala. Now so Kibazo the other day I traveled nga tuva wasanasiyo ku Idi. Kati ng'ekizibu kye tuyina kiralaba Kibazo kyayina nga avuga aye tasobola kuwovugeko bana abavugira mu speed lane ng'oli alemeddeyo. But you see Kibazo, for you have got 10 degrees oli ku luguudo n'oli gwagana okusomesa ye mu ignorance alemedde mu speed lane. So nga society teyamutwala nga society. Kati ng'olaba Kibazo ate alina okuovertakinga on the right on the right no on the left on the you are now overtaking on the left want to overtaking on the right ng'olaba olina okukola ensobi because ono alemedde wano yes atende bolukuba esimu wa papa Uganda tetuvugira on the right n'oli overtaking n'asigalayo waliobinga nange babingamba waliobiga mulooza naye yabitegeera because nange walwe nshama. So Kibazo, therefore we must change our outlook nti
when we put education in kutekanga mmotoka na mtabani wanga ajja kuyigiriza that is we are looking at the education system tunulira system then tunulira kigendererwa cha education system yeriwa omwana wa kibazo goyogera oyo bwaliba nga akuba amandazi ye speciality ye walumshana nga ayimba ye speciality ye omulala nga akola hotel omulala nga avuga basi esate je tugenda okubeera nayo nti w'amandazi tajja bateera mu bijja batta ina value yes avuga ennyonyi agenda okuvuga ennyonyi naye nga mwamu wa quality education kati petulowooza nti so and we don't have that and Charles I want to agree with you there are two dimensions eriyo Charles Romshana ayogera oyo ayasaba education system nange jenjagala egaba value system wano nina amasomero abiri ge nalimpa ekitiibwa erimu nalimu 11 ngende gayaza high for a history seminar nga bayina emiyembe egyakagogwa nga jibaze jikoze jitunudde wansi bwegiti kati ffe abava mu diskulu ne tujja nga tutunulira emiyembe tubuuza mwe mwabaki gino emiyembe temugiraba nga bawala bagamba nti ti essomero liginoga oba lwa mukaaga ne bagisaavinga ku dining kofe na babonoonefu we twaviirayo nga tetukomye kugirya naye nga neje tubadde tetuyina kulya emito tugikubye gigudde ku ttaka nga fimpisa eyo value tetwagifuna kati twagenda enamagunga nga abawala babakkiriza okulinnya muddo kuba awala ate bakkirizanga kulinnya muddo naye nga abalinnya muddo babasomesa ne bwe batambula mu muddo nti mwenna temutambulira mu layini emu ate mutambula kibaliga. I found that very interesting. Kunze lwaki basaawa kibaliga nti muddo tebagukola ki tebagupoundinga batambula kibaliga ate batambulira kunze oh my god bino nabyo babisomesa munsi. So how is this education system done therefore? Ne oyo gyomusindika agenda kusanga Romshana ng'avuga Mark 2 ku luguudo akasuka ebikuta by'ebikajjo mu ddirisa. So how is this education system constructed? Nti actually government oluuzi etaddewo seed school naye ate nga ezitadde olw'obuzibu okufuna ettaka ng'ate ezitadde ku ttaka ery'ekkanisa oba ery'ekereziya. So it's not true actually nti even all the school seed schools ziri purely public kubanga bwanga ozimbe ku ttaka lya kkanisa kitegeeza ekkanisa ebekyalinamu. Now, so there are two objectives of this system. Esoka is manpower. Bobo tunulira future generation. Manpower development. Then endala kufuna mu drivers of that generation. Abagendo okuvuga that generation. Nayenga system yonna is going to be a sieving system. Akachenchizo? Akasengeja. Ngojja mu cream. Katoro kwanto yagale Eggwanga litambulire wamu. Kate yo cream ino okubeera fair. Otherwise ogenda kuja akyolyoka kata like that we speak now cream ejja from Western Uganda tatene kya kukikolera because that's how the system has been. Oja kusanga Makerere University wang singa wabirekanga we byali. If at all it is the only cream. No, it may not necessarily be the cream. Na iche ngamba nto omwana ava. So and I will give you an example. In my case there was a secondary school mu Gombolola, the neighboring Gombolola Bugangali ngesobola okusavinga the two sub counties kati nganze jensomera je bantwala. Actually that's why I was sent, but distance to and from 30 kilometers. So I was supposed to walk and I walked 30 kilometers to and from almost 40. Kati nga olemerwa no fuka either border or no pangisa around there. You see, and it was a cross border, but it's still at the sub county level. Kat ona agamba to sure that every sub county fune a secondary school. But who are the feeders? Because the purpose of the secondary school is to sieve from parishes. Only primary schools. Yes. And for you to have that, to achieve that, or you know kubana teachers in those primary schools ngabali up to standard ingo in facilities which are not there. Now let me go to the second one. The choayogedeko echomusomesa
facilities kusomero ewaffe my headmaster Rutafurwa yali n'omukyala we nga akola mu personnel ku district na transferring omusomesa from my sub county Nyakajeme to the neighboring sub county Ruhinda. So msanaja na mugamba mayi chokoze ongobye mu service because jongamba ngende I can't live, I can't survive. Wano wembade nsomesa nsobola okukola agriculture nsobola okukola wone ebirala neerisa nyina wensula na yeri nyina okupangisa and I want to do anything. So you have sentenced me to death. Unangamba I have transferred you must go. Nanga then ongobye sajja yamutta yaja namtematema mu into small pieces and I'm chopping and I'm and this Katu sentenced him to death. So the problem is real. Echaba somesa okutabera ona accommodation. Now feeding and transfers are used as punishments also. Absolutely. Yes. So feeding mukulu kibazo is botunulira feeding as abana baje as an incentive. That's a serious thought. The idea is to improve diet ya abana. You see, actually Kalamoja incentive okubanti abana abera mu masomero take away mmere bananas bagikozesa nnyo but eyo ndowooza yakiba philosophy yakibaza efuga Eggwanga eyo philosophy nfu. The philosophy should be omuganda ganti omukadde akwatya ku mmere no that eyo ndaleeri ya mukadde maybe we need, but kibazo is not mukadde atufuga kibazo is a youth inti. Yes, I'll be 50 years in. No, he's a youth. Philosophy is fuga. Oyoga kuono bo ya. Tantu ina philosophy is based achibazo. Chiba getting close to 80. No, please obadechi. Philosophy achibazo esoka isn't omwana wo. So oyino kumukolera chana akola to dominate others. Eyokubira erinti bano bakwatira ku mmere. Bakunda kuriya bakwatira abyo kuriya. Yes. No, that's also wrong. Balete ku cricket ovu. That's nabala ngamulira mu bibera. The philosophy alisala so yabagambye yabajja kujja miskini bajja kujja bakayanire pirawo. Kakati the philosophy should be abana okusoma ofune kyoyagala in future omwana ayina okubanga ayina balanced diet. Now Baguma Richard bali mu nutrition bakola survey bakola research ne basanga the most nourished abataliya is ankore. Yeah, that's true. Specifically Bushenyi ya abana je bali stunted is Bushenyi baba itamu bote abazingamye yes abazingamye otalya bulungi Bushenyi in the land of milk. Yes Bushenyi eyo ankore reading and yet ankore ate feeding Buganda kati mwe muliwa. Where are you? Abaganda ati banya matane no. Chado changamba is eri omukulu java awali amata bazingamye naye nga atemwe emmere jeva onabagambe mfune kasava jeva right so where are you? Bano bamanyi okulya obulungi bali bayina ebintu naye tebamanyi kulya bulungi. Now then finally somero linasom somero linasomerawo sibutamanya bagala okufuna sente kakandi bagambye stunted kitegeeza konziba bakonziba aja kuligolgana kola so kati awo ndio msomesa wa Luganda mu Chicago University chwazo nove Uganda no gende usomesa Luganda asomesani chwazo babantu now kati so there was a national crisis mu Busoga ngenvunza had ravaged society byabana zabagenda mu masomero. Actually nasoma wonejo rukunjiri sub counties bugangali wa nayo cyaba kubye envunza. Yes it's a big katife okuzisolovinga sign of poverty. No philosophy nene kato okukisolovinga nga at lunch time bayino okucheckinga obona abye bigere. You must wash you know kuna abye bigere at lunch time and jukira sawa musanvu mwina 1 hour for break lunch. Songa oyino okulya atogende ku nayikondo mukubemu akapira katono ogende ku nayikondo okoleki onabe naye nga nayikondo emute tumara even when it was there. So in other words that primary school wetagawo even nayikondo source of water mukyalo but even where it is where because the number was big nga nete tumara nga bamutu kozesa amalusu nakasabuni oba nofuka mu ngalo nonaba otherwise olya kiboko
I'm telling you what I went through as a kid. Now you see, if you even follow, because Nero achiba mutuka eno mwerabira. Ani gamira kati ndi ku radio Simba. Ndi ku radio Simba. So ndi ku radio Simba ndi mu lutalo. Mchemanyi ja mchara ulireza. Bakute mukola ku improving situation. Please. Kati bwambala nali nkola research nganonya ghost pupils. Wenkwatira ngoli esomero muga mwina abana 2000. Under UPE. But nze ngantunule wa toilet system. Because a tradition y'obuwala, culture y'obuwala engeri gye bukola butambulira wamu when they are going for toilet. Kati ng'obala omwana bw'amala mu 3 minutes or 2 minutes, can this toilet system support 2000? Either they are ghosts or there is a crisis. And always it was always the case. Now crisis omugenzi kasiri Eggwanga yangamba bwe yagenda mu kampu ya Fedem ku lw'emitiana UFM I think ku lw'emitiana oba Fedem nga yakava mu komera yali UFM n'ababuuza kati wano nga the late Kayira inawo abantu nga 507 naga nti kakati wano okujja ko obugwagwa ntie bwe mumala the toilet process mu omuntu asobola okuba trackinga bulungi kubanga abantu 5 obubi bwe bakola mu kifu ntie oli eneme mwenna ajja n'abakola ki oyo nga katika sirie for his war planning toilet was one of the omwanyi omulungi engaja gya bwali wogize ate olina okubwetikawo obutwali oli bwajja takyuka oli bwajja abutwala n'abukeberera wana n'amanya huyuwa tu n'achecking obuli namulwadde byona nabifuna anyway kati kangende ku settlement ya advisory maliriza nti ono omwana we Kampala can walk ono kibazo wobeera omwana wo can walk to Ntienda omwana wange can walk from home to Kisasi that nearby school but the problem is what is your management of traffic ntolokuba nti generation evuddewo tebagitegeka bulungi temanyi na mugaso gwa zebra crossing it doesn't know tuyina bizibu oyo no muganda avuga speed na yitawo tumutera me concern aye no beera no owe wafe mulunzi wenta bwatoka ku zebra crossing na kubuza orubuhoro because here is what have right mutukone mwimira ne mubuzagana bitu so now finally bategeeza nti oluguudo lw'ente bazzeemu okulukola finally mwinako pedestrian walk naye ab'ebigere bali endanger so finally mukulu kibazo nzikiriza mali kino is a statement advisory absolutely not it's an order you see Charles ekyo nacha analyzing zejo unfortunately I do not have a copy of the statement nalasomye mawulire nga awamu bagamba advice awamu bagamba instruction awala bagamba directive kata bus za link oli azigamba mukendeze speed as an advice as advice but he has an instrument kujja kola license kati edda these public schools genga twasomera for your school to qualify government edikirize mwalimu abazadde mwalimu ino okuba n'ebisanizo nga abana bawera nga mwinamu ebintu and public yazimbanga amasomero ku byalo byawe oba church oba ki naye nga mwino ku Ministry of Education ino okujja negalambula kulaba whether you qualify now to be a government school ingamba tekawe gali kakati nagana amasomero government egafuga so government wegamba we have advised you not to increase salaries gwe nozi increasing bakuyita ne bakubuuza why nkolingo ino kutunula mukulaba was into wabaddewo situation which is unavoidable bwasanga teriwo there can be sanctions and sanctions can include information wali omukwano gwange sijja kumwogera ye essomero lyali lyatekawo enkola nga bwolwawo nga tosasudde buli wiiki ya attracting emitwalo 5 nga interest oba penalty kati weweza wiiki nyaje emitwalo 2 abantu ne bagenda batuuka mu mitwalo 7 naye ye ng'alinga bano bakibaza abatasirika naga Minister Muyengo ensonga eno giyingiremu ekiri kyogambye advisory
ono gwa charging ya kakati bali yabesomero ne babayita ne aga nti mwe mu mateeka ki we mu penalizing omuntu ne banka kino tekikola ekituuka ku kino naga esente z'abazadde muzikole ki muzibaddize bali ne baga nti kakati kye tugenda okukola naye gutusinze ne bwe muba mujje taamu eno etandika esente muzikole ki ile kuziri Gasimbagane Ne Bannamawulire Charles Chena mu advising last week and where the whole of this ends finally nabadde mpuliza ne mukwano gwange Ibrahim Semujunga agamba abazadde nga tumaze okukubira government enduulu the individual parent must take responsibility for their child. No, that's incorrect. In a situation where the state is absent. No, but you see the state is not absent. It is. It's only the captain. When the state has abdicated, abazadde namwe temukomitinga suicide eri baana bammwe. Namwe mwefeeko. Then advise abazadde bakole as an NGO, as a group, as a circle. It cannot be an individual. Chaz, that's why you become vulnerable to private schools. There are two levels. Mutandika nga by individual, ne mutandika ne by your representatives on the school governance systems. Nagenda ku school governance system ey'essomero erimu gye bampita ku lukiiko. Ne tutuuka ekiseera nga headmaster ayagala okuriwardinga bagita board management committee before even paying off the teachers. Ne mugamba naye kati okwata otya ebintu bya Easter nobiteeka ku pick up nobiweereza bammemba naye nga the school itself is hustling naye nga olikomu but you see bali abala bakutunuulira bagamba unaleeta kyakajanja nali njagala nnyo ensomesa ey'edda nga walimu okukuba singa nakukubya edda you see okugamba nti kibazo you must pay for that kid at standard z'oyagala ekitegeeza oyo n'okubba gy'okola you know that's the danger society umukono gumu chazate aonjaukana nawe I am saying I'm not even talking about ababa fordingeri amasomero gano community schools osobola ga influencing ne gakola ebituufu within your range of fees ze musasula ne mujja ne mulemerako ne mugamba abasomesa mwino okusomesa abazadde bino mwino bikola ne biri by the way the argument je twalina ku UNEB bagenza okungamba ne bangamba nti for all public schools abana abali mu USE ne UPE they are not paying UNEB ekizibu kya Uganda president wayo tawuliriza wala kibazo tawuliriza kibazo nga president tawuliriza and that's Uganda's problem nti eri system y'okusiivinga ereta rwomshana ereta kibazo ereta Dr. on YUP Sani who didn't vote himself Otuno a system ereta talent from all the villages because many you say who was the under secretary UN otwani mujukide yatwala owinyi ddolo mu lubiri otwani mujukide ereta system eyo is based on UNEB kati UNEB yereta crisis nta amasomero agafuna agafuna distinctions are those private schools now and it was also done corruptly kakati ne kiretawo paralysis nga abantu bakyagenda makobole ekitunga kigezi college butobe tekyafuna because we are all competing for Makerere University we are all competing abana baffe babeere cream that's why it has even become tribal nga abachole balowooza Makerere fuse y'abanyankole abasoga bagamba fenaffe tuviiridde mwawo we need to have our own university so the whole crisis evudde because oli kibazo afuse president kibazo afuse president system eno teyagitegeera ye n'amanya mushegayi ne bagita Gasimbagane Ne Bannamawulire wano ku Radio Simba baweereza message nagambye mbu omusomesa w'Oluganda e Chicago is our export Kakande should be proud of him Daniel Mukono abagambye bino bimwogerako nti n'okutransferring abasomesa kuli very important mu kukyusa quality y'amasomero n'okusuula amasomero eri omulala ngambye nti President Museveni personally participated in the transfer of a head teacher from Old Kampala SS to Ntare School. Yeah, to be able to, I think oyo bamuyitanga mwera bidu musajja yayambalangwa kawunda suit Old Kampala Kasiraje
yes bamuvinga kasiraje the president was involved. Ampuliriza Gasimbagane Ne Bannamawulire bwe tusuka wano tenywa atusi